Onkwanirizaako gwe munnange akyagyeko middeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke owennabalanga bweko bakyagwe akaala amatendo nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange tukyatolontoka n'emboozi yaffe ey'Olivia omusama anti ku mulundi guli twaleka nkunyumiriza nti olwo tutandise okupanga bannamawulire banteeke mu mawulire nti ntulugunyizibwa nyingire FDC wali eri wonna gwe munnange mu mawulire natuuka okitegeera omupango gwonna gwagenda nga bwe gwalina okubeera era ebisookerwako nabifuna n'ebbaluwa z'eddwaliro nenzijingirira nga ziraga nti najjanjabibwa mu malwaliro ag'enjawulo oluvannyuma lw'okutulugunyizibwa poliisi ng'ennanga okuwagira Besigye. Mu mawulire natuuka era kyali wange ebyaliwo nange simanyi bwe baabipangirira ne banteekamu mu kifaananyi nga ndi mu lukiiko lwa FDC najja nankumbi olwali lusasise oluvannyuma lwa poliisi okubakumamu omukka gwa kayungula ziga. Ekituufu kiri nti poliisi yakuba kayungula ziga era neegumbulula aba FDC abaali bakuŋŋaanye naye nze saaliyo. Kyokka omwana w'amawulire yateeka omutwe gwange ogw'empumi n'amatwi aganninga ag'akamyu ku muntu omulala olw'eno muggulire ne banteekayo nti nze omu kubagambibwa okuyoolwa ne baggalirwa okwolwo. Poliisi nga bwetetera kwewozaako nti yekuttoono oba oli nange erinnya lyayitiramu awo era ow'amawulire yankubira essimu ngula olupapula enkeera okubeera nga ndi mu kimu ku bifaananyi ekyajingirirwa era nga ne mu mboozi mwendi nnyo. Njijukira nti omusajja oyo namwongerayo ne ku kasente nga mmutenda amagezi era eggulire nalitereka bulungi ne ndyokesaamu ne mpeerezaako ne Oliver kopi awo okugenda ebweru okwali mu giya era nga Oliver yampa amagezi nziremu okulabikira mu ggulire ddala awo nga mu Desemba bw'anaabazze olwo nti tugobe ku bya visa n'emisoso emirala nsobole okuva e Uganda ng'obujulizi bwonna bulaga nti nziruse ekibabu olw'okuyiganyizibwa ku nsonga z'ebyobufuzi. Siikuluiseeyo munnange abapangisa baali bajjuza dde ennyumba za Oliver zonna era nga akasente bwe bakasasula nga nange bwe nkateeka ku akawunti yange nga sibalimbye namu wadde akatono bwe kati okufiira mu kitooke kyagonya nga n'obukuba butonyerera saabulankanyako wadde okutoola ku ssente n'emu eva mu nnyumba ezo. Amazima ekiru ky'abapangisa nga basasula lumu emyezi 3 mu maaso awo zonna nenzitereka era nenziteeka ku akawunti. Munnange Oliver we yakomerawo mu Desemba nga abaasooka bakasasula omulundi ogwokubiri ate abalala nga bakyali ku gwasooka. Napangisa akamotoka kaali nka RAV4 nenkima Oliver ku kisaawe era nnyiniko olwo muwadde ssente za mwezi mulamba nkozesa akamotoka ebbanga lyonna Oliver lyanaamala kuno nga tutawuka tubinuka tuli obulamu nkugambye nga tulya kaasi abuulira gwakoowa. Nagenda n'omukazi oli era nze namukima ewuwe ewaaba Oliver ekituuza nno kiri wali eri ku lw'ekatosi nga tonnatuuka Kisoga kiri awo nga tonnatuuka Kisoga. Oba omukazi yali amanyi nti neevulunga muwala we awo nange simanyi bwe namugamba okutuula mu maaso yagaana n'aŋŋamba nti ayagala kutuula mabega era nange zaali mubi nga muleka atuule bw'ayagala ate nandimukoledde ki olwo nno nga sinnaba okukizuula nti ye maama wa Oliver. Ku kisaawe nga Oliver afulumyeyo yasooka kugwa mu kyalo ono mu kifuba n'akaaba amaziga nga bw'agamba nti maama nkwagala nnyo maama. Nange yangwa mu kifuba nankuba akaama nti I love you Musoke. Sijjukira nti namuddamu naye namwenya bumwenya nga mpulira omutima gutandise okuntujjirira. Oliver yali amaliridde twevulunge era nga yankakasa dda nti talina musajja mbw'ayagala nze nzekka. Naye bakazi mmwe mujja kufa bubi nze mbabuulidde. Nawalabula akamotoka yogayoga nga tutuuse ekituuza era eyo Oliver gye namuleka asooka awummuleko ne tulagaana mu kima enkeera tujja alambula ennyumba ze n'abapangisa b'e Najeera. Munnange enkeera zigenda okuwera essaawa 4
nga ndi mutaka wali ekituuza olaba ekituula awo kati ngaawali emmezesizo z'emmwanyi za naro awo era kyemmanya ab'ekisoga mumanyiwaawo baba ab'ekatosi mumanyiwaawo munnange nange bampa ekyenkya era n'ekimiringusa naye nga mpulira Oliver mutiddemu nali mutiddemu ge mazima yali alabika bulungi ate okusingako luli lwe namulaba omwaka guli oguyise kyokka nga yandaalika dda nti ne bwe kinaaba kyetaagisa kusula wange ajja kusulayo olwankakase nti tulina okubeera ffembi tuzaale n'abaana oba nfuna nali ndamugamba nti ewange tewamugwana ye n'asalawo nti waakiri tupangise ku wooteeri ekimu ku bintu bye saakola nga mulinda akomewo akakase ebiseera ebyo nali nsula eyo kasubi kyokka nga nnina eggwala ly'omugagga omu wali ebuziga linina lyensibye tutwa oba nkusibidde awo proposing ebintu bwe bityo omanyi munange ebintu by'oluzungu ebyo era nga saagala okulinyiiza okitegeera nga ndisibye akawetanga ate saagala kulinyiiza bannange nina yali anfaako nnyo nina yali anfaako era nga nze bino ebyokugenda mu Amerika nali sibyeyinuliddeeko ebyaddala nali sibyeyinuliddeeko nnyo kuba byali byakupambana na kuyiiya nnyo napimapimamu okuleka nina omwana w'omugagga ngende ne Oliver omusama nga simanyi na gy'abeera ate ng'era ne byakolera ddala mu Amerika sibimanyi nga ndaba tebigatta bulungi kati nno ye Oliver ng'ate yamaliridde okuntwala ntandika okuyiiza mu Amerika eyo nga nkakasizza nti sente gye ziri ekituufu sente zaaliyo okuba Oliver yaziweerezanga era nga wuuyo azimbye n'ennyumba ziri eziri self-contained ennajeera obujulizi bwaliwo nti ddala sente mu Amerika gye ziri nga Oliver andaalikiddewo nti nja kusooka kutobamu nakwekweka era ng'omuntu ayingiridde ku by'obubudamu bw'abeera munnange kye nakola kwe kumalirira nziruke ku nina ngende ne Oliver kyokka n'olwo nga nina n'obuwala obulala era nga sente ezimu Oliver ze yampeerezanga okulyako nga nzirya ne Barozi, Sarah, Flavia, Hajara, Morini, Kasubo n'abalala naye addange ebiseera ebyo nga nyambala lennana eyo ku Uchumi Garden City yannange olwo nno nga yakajja nga ntwalayo obuwala ne tukola shopping wamanga gwe ddala ffe tuliko gwe bannange ekiseera ekyo ng'okukwata akaveera akaliko Uchumi n'otambula butambuzi nako mu Kampala oba ku kyalo ng'ensi yonna ekutya okitegeera temulaba emirembe kati okukyuka baanamwe aha nga nno nga teri muwala gwe ntwala ku shopping mu Uchumi ne simutegula nga yeyita ki ate nga manyi we batunda obuwoowa bulungi wadde nga bwannemanza okwekuba bwannema oba simanyi oba munampita fala bwe mumanyi nenze obuwoowa bwannema okwekuba ng'omuwala bw'amala okugula by'ayagala nga mugulirayo akawoowo n'ebintu ebiralalala kati nga emikuufu ensawo essaawa n'ebirala kwali nzijuukiriranga okitegeera esente zonna Oliver ne nina ze bampanga nga nzikolamu bintu bitazimba kiri awo okuggyako amasaali ye siwe wano we nakuliza enviiri n'enzirangamu obuguwa obw'amalaasi ye nina teyampanga nnyo sente naye nga mpa bintu bikalu era by the way ranga kazigo kange kali kajjudde ebintu ebyebbeeyi kubanga nzijukira nalina radio ogwa digital DVD player TV ennene entebe ez'akabi n'ebintu ebirala nawe nga bw'obimanyi wabula kyenzijukira era kye nneebaza Mukama kwe kuŋŋumya nennema okulekerawo okukola olw'okwesigulira ku butsente bwa Oliver n'ebintu nina bye yanguliranga wadde nali nsazeewo okudduka ku nina ngoberere Oliver gwe nali simanyi nnyo bimufaako era nali nkyali mu masaŋŋanzira nga neebuuza bwe ŋŋenda okukatema nina nti kati mulekawo ŋŋenda mu Amerika ku kyeyo Oliver ye yali amaliridde era olunaku lwe namukima ekituuza yaŋŋamba nti tugenda kumala ennaku eziweerera ddala nga tuli fembi era nga tebagenda kuddamu kumulabako mu nnaku ez'okumpi nali mmanyi nti ewange wa bulabe okuba essaawa yonna nina
oba omuwala omulala asobola okujjawo ne tudda mu nsasa ge. Kye nakola kwe kukkiriza ekiteeso kya Oliver ne tupangisa akasenge ku woteeri emu ekiwaatule. Oba nfuna munange Oliver yali agonda nga lyenvu. Namukwatako nga tumaze okulya ekyemisana. N'asiiya nti achi Musoke ntidde ogenda kunkola ebintu ebyo kyokka nga ndudde okubinkola. Nze mpulira mmeze n'olutiko. Nayogera bitono era kye nakola okusobola okukkirizisa Oliver anneesige kwe kumusaba tugende mu ddwaliro batukebera omusaayi. Yakkiriza ne tugenda era ebyavaayo byali bisanyusa. Ebyaddala byali bisanyusa. Naye abange lwaki bino sibikomya wano? Ne tutandikiraawo omulundi omulala. Omanye n'emboozi ya Oliver teggwa malojja. Akati katugikomye wano tudigalade mu kitundu ekirala kati okuwembera. Ayi Katonda okuuma Namulondo